katonyeze 5 Clouds FM olina Grand Abbott the West Zulu alali mu program World Matters okusobola okubanga tutwalaganya okukwata ensi okumanya ebiguddewo mu mawanga ag'enjawulo okusuka ensalusalo zaffe. Tujja tandikira mu ggwanga lino erya Russia lye tugenda okubanga tutandikiramu, then tutalage ne mu mawanga amalala ag'enjawulo mu nkola eyo yonna nga bwe tukikola wano kuva ssaawa 9 paka ssaawa 12 Monday to Friday tuba mu World Matters mwayo program mwenna gye mutaddeko gye musinzidde okubanga kwe muli tubaaniriza ku programu eno. Naye nga sinayingira mu nsonga ndoza kansooke nziggyewo obubaka buno ndyoke nkomewo tutambule lumu ku nsonga ezo ez'okwetooloola mu mawanga ag'enjawulo. Kanziggyewo obubaka buno nkomewo tusobole okuba nga tutambulira ddala ku musingi gwe gumu olunaku lwaleero olw'akazooba. Nkomawo tovaako. nangwa binabukora mulose najwa ebyo kulya mbiguzire ebyo kunywa mbiguzire engoye za buli mulingo zona ziguzire baito omukazi n'abaana tibakora nko kunshwazi dore isoke nko kuli mutwekera mutu dore mbiri nko kugukumisana cyangalawo obwana bwona busihukire bwona tubukyazuka kuri muturuke mu nzu yange nzwahire byo kunshwazi ati nyuma murambi ngore ndanguze omucyara kodiko kike kyagwo omushiza tiyambinga ngundasha kubi umura ati mpumureka hivi cyara kodiko niwe nabeka yawe ninye mutamanyira abasamona bakuletire bigita habwa abana bakuletire samona baby jelly habwa abakyara bakuletire samona body cream samona habo jelly hamuna samona habo soap habwa amasoke bakuletire samona hair relaxer eya straight samona living treatment samona hair food eyekirisa samona blow out habwa amasoka magufu ebigita bya samona nobisanga mu buli duka yona mwihanga hamuna supermarket enzoka yawe nije kitinisa kyawe. Bagezi baita ba home interiors no bakuraliza oije osemererwe ogule ebintu birasemezeka yawo mu bwire bwa Christmas na mbero mukenyara kubungira kakukaguza mutayi wangi kano kakaihanka mugambe kintu kimwe aba home interiors banne basangwa Rukide 3 Street haihi na Daj Plaza ne bakukiyaho Entebbe sofa sets zine ziri hamulembe yo kwikaramwe kakutuma higuro kungeka kugara na mbere hali za office chairs zine ziroha empira hanse zo kwehindura noenda kuira haina client wawe no yasika bwesi kotemerire baina leather chairs baina ebitabo bine bikoto mazongoto nambero kubyamo karoto mwanya okabyamo karoto yeswekere bichu baina dining tables n'entebe zazo mbika byona baina sitting rooms and bedroom curtains baina blind curtains zinezo kuswekera hamogero agokuswekeraho mujokoni bakola ko kwenda kuswekeraho mu office yawe baina dressing mirrors baina dressing wardrobes zinezo kuba oina no kinga hengo zawo zona zisotinge mbusinge okakinga hokeroro kagamba nzwoire kwa nambere ndakahika bajagamba yes baina na sideboards baina na walking boards zinezo kuteka mujokoni yawe baina curtain rods ezebyoma plastic hamuneze mbaho mbasobora no kuzikutekera hona nambero kwenda kuzisibira oborabo noenda kumanya bikiraho batere namba yesimu 0 15 rundi 0 kienda na msanju asa tunamnana kienda na mwenda abo nibo bagenzi baita aba home interiors aba kusangwa Rukide 3 Street harubajuru wa Daj Plaza bahikira kiro kinu oteke nzu yawo hamutindo kandi yegombese n'abagenzi. aba Godsway workshop abakusango harukoto wahingura rugudo rugenda chebambe nebagambira for this Christmas season nebakora ebintu byona ebikorwa mu byoma noitaga enyigi eza double noitaga madisa ga double bundi kishingo nebagambira ngo babuinire mu types zona kandi mu design zona noitaga sliding gates nebagambira gate no gikwataho ne kingura nongera no kwataho ne kinga baina shutter gates ezo kinguka ni stembe ruguru
zikongera zikasiramuka hansi kandi bagambira bakuletire ibitabo bya mazongoto bino ebitabo bikoto muno ekyo kwe kulingura ukagenda ansonderi okongera ukagaruka ansondeni bagambira bakwinire ebitabo bitembekaine inyo abantu bakozara barongo nyakato isingoma kizamuna kaho bagambira ibitabo byo namba bikora kandi osanga ngo abana nababyama kurungi bataina kutalabanizibwa kuona hatura kinuda iwe wena orurakora order enyingi mbaija kuba nabakuhereza amadirisa gukingisa mogero busa enamba yesimu 0 0M asatu na msanju asatu na mwenda yasikia motoka nywenduga muriyaha ngo motoka yanjire kwaka emigado mukabangira ngo uteriyo banterera amasimu pampazo mwana zihwireho twine amajuta go kuteka twine amajuta go kwesiga murahanu ngo motoka teru kwaka bakastoma nimbasaba munganyire cyane ubu ndibonaruga kumya amafuta sazeno tinkumanya banyibire Siti ziri nyoni mucyaro ninya batakumanya batota abakutunda amafuta amarungi no itaga petrole dizo neyogeza kibukurungi engine yawo no tambara kilomita abatota no bacyasingire kubana aire nungi ya buri motoka nkeberoli takisi gured derinya bubutayito mu mutagamba dero nkenyo abakuvuga motoka ezempake za Subaru bakwinire abakugu abakukora service motoka yawe kagaruka bishya no talibanizibo mupira ne bakukoroga gonyine yo gukura nibongera abakuguze mpire nshya kandi yo bamakanika baba bona ne baba bajoira kurungi mu overall ito itungire gas eyo kozesa munzi ya rundiki mu hotel baina supermarket enunge mune ekore sabre 9 no itage mgate skali eksura pampa baina ebyo kunye kutamiza ne butakutamiza kasoda wine energy drink aba total kabarole hamna aba total Fort Potro basange mu rubuga rwa Fort Potro around about Ekoto oreriro rugudo rugenda Kasese Anyone betu ba Badge Property Link Uganda Limited mu bwiro bwa Christmas buno ne bakugambira nti bano nibagura kandi nibatunda motoka enshaka hamu nezikozeraho Badge Property Link Uganda Limited ne bakugambira nti nibagura kandi nibatunda amaju otiroho na plots aba Badge Property Link Uganda Limited bakugambira nti tibakomeraho basobora kutungira enju enungi osobora kuteka office zawe oba host enju eyo sobora kupangisa okagwagwana na family yawe mu bwiro buno bwa Christmas oliyoko osobirwe n'abapangisa nosobora kwekwata abanywanyi baitu bano aba Badge Property Link Uganda Limited amakusoroleza sente zawe kuruga mu bapangisa otunga akasente kawe ogwagwana mu ntebe nk'omukama nosobora kubatunga hanamba yesimu borukuba no yetaga kumanya ebokukiraho notero mukuru Balinda Joshua haziro musanju ina asatu na ibiri abiri na ibiri nsanju na isatu rundi 0 emo ana na musanju ana naina kinana nemo nibo abanywanyi baitu bano babesira aba Badge Property Link Uganda Limited abarukusanga kabundaire mu rubuga rwa Fort Portal Ababa Zara Wholesalers Shop abarukushangwa Kahinji Road wahingura ahari Africana Sports Bar nibagira ngo bakwinire ebyo kunywa byona aharimo za whisky, vodka, wines, spirits, beer hamwe na omukomboti bakwinire buri kikachona echa biscuit hamwe na echa juice ezo kutabura kandi hamwe na ezo kunyweraho bakwinire za sweet buri kikachona kandi omuriezi harimo na za chewing gums bakwinire na nomonyo omusize zona shukari omubushaho kandi hamwe na neza packet okurijira hari ekikastoma arikwenda bine buto eya buri kika eyo mbudomora eyo mbivera buri kika engano omuri buri size bakwinire amajita agokushikisa agaramunka za Kimbo Cowboy hamwe na ebyo kusiga hamugati nka Blue Band ebindi ebyo kunywa aharimunka kumbucha kituzi tukundine hamwe na nebindi bine buri mizugona agokunywa agaburi kika kandi na buri size hamwe na sabuni ezo kunaba otireho na nezo kwozya otireho na sabuni ezesano bakwinire ebijita ebyo kwesiga hamwe na sabuni zabyo ezabana hamwe na abakuru otakaferwa omuchogu ija otunge na Amanda agaza radio omuriburikika hamwe na buri size okumanya ebirikuchiraho ababa Zara Wholesalers no gamba nabo ahari notu mushanju ibiri anana mukaga nkaga ni ibiri 16 ningashi notu mushanju notu ibiri anana mukaga nkaga ni ibiri 16
omusubuzi Ruranganwa omulimi akusangwa mu Kisenyi Footpoto nakuhikiawo byonna byokwetaaga mu kwombeka noyenda bya hardware noyenda byokulima noyenda byokwehunda noyetaaga by'amasanyalaze mu nzu yawe muhikire omulimi mu Kisenyi ayina ebipanga enfuka ayina ebiveera byokwombekesa mu bika byonna ayina obudeya bw'okusibamu ebintu byawe ebitiyo obwalaba noyetaaga by'amasanyalaze ayina tochi ayina radios ayina hoofers TVs n'amasimu ayina n'amataara agabuzirekara ag'ebirahuri noyetaaga ebyokwehunda iwe mukazi nyineeka n'abaana obagure engoye mu bika byonna bayina enkaito mu saizi zona n'ebika byonna hamwana wawe nyineeka neiwe nyina bwenge bayina na pasi z'okugorora engoye ayina utu mu bipimo byonna noyenda ekidomola noyenda akakicholi noyenda lita 10 noyenda edebe ayina sukali ayina biscuits ayina sweets na balloons abakwetaaga kutimba mu Christmas trees mumuhikire omulimi mu Kisenyi obalaba noyenda kumanya bukiraho muterera namba y'essimu 0777M839794 rundi ha namba yende ya Airtel ya 0704542812 ogu niwe mutahi waitu omulimi mu Kisenyi muhikire kiro kino osemeze eka yawe osemeze emirimo yawe mu Christmas egi. aba Margaret Water General Hardware basangwa hali mu Kisenyi wahingura Kobil Petrol Station Bwamba Rwanda bagambira bakwine cement karabazina Muhima Cement baina Troy Cement hamna Kambala Cement bagambira imutura rukwitaga kuba nogura ebyoma byone byo kombekesa babina different sizes kandi baina amabate gona gokwetaga bagene versatile Roman tile hamna roofings otiro na Uganda bati bagambira baina ewaye nungi monoka za BRCs baina straps bagambira gendo gure tel zone zo kwetaga iwo muntu gendo gure DPC polythene rolls kandi ebipanga enfuka buli kimu kyona bakiresere iyo muntu rukwenda kuba notasha amazing bagambira gendo gure byoma byone byo kwetagisa baina pipes inkeza PVC pipes baina GI bagambira gendo gure rangi zone za plascon kandi bagambira iyo muntu rukwenda kuba no gura pumping machines bazina baina kitchen sinks kandi kumanya bikiraho kwatana mbazesemo 0772 5 7 ana na mukaga inamba ende 0770M 5 7 then ana mukaga eyakasato 0777 nkaga na mwenda katuyingire mu nsonga katutandikire mu ggwanga erya Russian Federation tulyekenenye tulyoke tugende mu mawanga amalala. Gwanga lino liri mu bitundu ebya Eastern Europe ne Northern Asia nagamba lisembera okuva ku Baltic Sea mu bugwanjuba paka ku Pacific Ocean mu buvanjuba wamu n'okuva ku Arctic Ocean mu mambuka paka ku Black Sea ne Caspian Sea mu maserengeta era nga likavalinga square kilometers mukadde 17 n'emitwalo 12 mu 15 gwange lisingayo bunene mu nsi ekibuga kyabwe bakita Moscow kye kibuga ekikulu era nga likulemberwa Vladimir Putin yamukulembeze Prime Minister ayitibwa Mikhail Mushashtini Speaker waabwe owa Federation Council ayitibwa Valentina Matviyenko Speaker owa Parliament gye bayita Duma ayitibwa Vyacheslav Volodin Chief Justice Vladislav Lebedev mu ggwanga eritiddwa eggwanga erya Russian Federation era nga okusinzira constitution y'eggwanga erya Russia eggwanga eryo litambulira ku nkola eya federal kyetuyita asymmetric federation ne republics zetuyita semi-presidential republics. Buli federation ebayo n'abanga semi-president naye bonna nga baba wansi wa the general president Colonel Vladimir Putin era nga president yaba head of state, prime minister yaba head of government. Kati Russian Federation etambula ku nkola gye tuyita multi-party representative democracy. Enga demokrasia waabwe nga si muwoomu kiri awo nzijukira nga babarankinga ke mabega mu 2019 babarankinga bakwata kifo kya 134 ku mawanga 167 mu kye tuyita democracy index yakozebwa abayitibwa the Economic Intelligence Unit ate abayitibwa bo World Justice Project
mu 2014 Russia bagirankinga kifo kya 8 ku mawanga 99 gye tusanga efuga ly'etteeka rule of law. Abamu ne bagamba it's a mafia state nkola bwetyo, naye eyo na propaganda atera kuva mu projects eza western countries kuba mu Russia NGOs ez'aba America ezaki bwe bawamba Crimea zonna Putin yazigoba ziddeyo ewaabwe basigale ku lwabwe bokka. Era nga gavumenti yaabwe eno erina branches 3 nga n'amawanga agamu baba ne legislative oba legislature. Kati legislative mwe muba Federal Assembly ya Russia, kati omwe mwe muba bamemba 5 abatula mu State Duma, then ne kubako ne bamemba abalala 17 abatula mu Twitter Federation Council. Era be ba adopting federal laws ne ba declaring entalo, be ba approving treaties endagaano, era nga be balina obuyinza obw'oku impeaching president omujja mu kulembeze n'obulala. Kati executive yewali president era yaba commander in chief wa armed forces asobola okuvetoinga legislative bill yonna gye baleese etteeka, asobola oliwakanya n'atali signinga ne litafuuka tteeka. Era ye appointinga yakola ekyokuappointinga government ya Russia, kitegeeza cabinet ne ba officers abalala ya administeringa era na enforcing federal laws n'enkola. Kati judiciary yekwasaganya kooti ya Semateeka, Supreme Court, the Twitter federal courts eza wansi, era nga bajjaji ezaabo babeera appointed ne gye bayita Federation Council. President taba na lukusa ku appointing abajjaji nga wano tibahabulwa wakola, wano si yaba n'olukusa eri Federation Council yeyina. President yateekayo n'arecommendinga n'agamba ntaddeyo 10 mwabo mulonde mwabo bwe babagaana ngira banoonyayo abalala abo bwe bavaayo ne bainterpretinga amateeka mu nkola yonna. Era nga president wa Russia alondebwa mu kalulu, ekisanja kyabwe kiba kya myezi 6 era nga asobola kulondebwa emirundi 2 gyokka egy'omuddiringanwa, ogwokusatu tegusoboka. Kati awo Putin we yakikolanga ogwokusatu aba prime minister amaanyi gonna n'ageza nga prime minister, president n'abeera nga talina. Wabeera prime minister emyaka 6 n'akomawo era nga president n'afugayo ebirala 2 bwatyo abadde ng'akikola, bakkirizibwa terms 2 naye nga tosobola kuddamu bakutambula 3. Kati ezebbiri we ziggwa osobola okuddamu n'okomawo mu kaseera akalala ekitali mu America. America tosobola kudda, Obama tebasobola kudda, it can't. Gwe kaba kaweddemu mu nkola eyo, kaba kaweddemu. Era kati balina n'enkola yaabwe kasita weesimbawo mu kalulu akali jenu ng'ovudde mu kebibiina nti mbadde neesimbyo nga demokrati, naye mu bademokrati si gundi yatulidde. Katugambe Bernie Sanders yalidde, oba Elizabeth Warren, oba Buttigieg. Kati wobanga wali yesimbawo mu kekibiina osobolera okukomawo ne weesimbawo mulundi omulala, naye kasita weesimbawo ku bukulembeze nga president ne bakukuba mu campaign toddamu kudda. Kati obolaba Hillary Clinton yajja ne yeesimba ku Trump luli, naye luli luli Obama yakubani John McCain. Kati ate Obama mu kibiina kye yakubani Hillary Clinton, naye singa ojja n'obeera mu main race ne bakuwangula, you don't come back. Baligowa tebalina kudda, ba McCain tebalina kudda, ba Mitt Romney tebalina kudda. Bwetyo enkola bwetambula mu America singa bwe kiri mu Russia. Nkola eyo nga twekenneenya. Kati president elect biba bisanja 2 gy'emyaka 12. Kati ba minister ba government ne muba prime minister, ba deputy be n'abalala ngera government wezitambulira babeera appointed by president ku recommendation ya prime minister mu nkola bwetyo. Era ebibiina byabwe balina ekya United Russia, that is balina Communist Party, balina Liberal Democratic Party n'ekibiina ekiyitibwa Just Russia mu ggwanga eryo.
era tetujja kwerabira nti Russia Federation eno eri permanent member ku Security Council. Ku Security Council bali permanent era nga bavuddengayo ne bakwatagana n'amawanga amalala agawerako 2009. Russia erina okuva 2009 yakola diplomatic relations n'amawanga 19 mulimu, era nga Russia erina embassies mu nsi ziri 144, era nga ensonga zaabwe ez'Ebulaya foreign policy zideterminingibwa president ne ziteekebwa mu nkola Ministry of Foreign Affairs. Russia it's a great power era nga it's a regional power mu Europe ne Asia yesingawo awo amaanyi, era nga eggwanga lino liri mu kyetwandiyise participating mu ze bayita the Quartet on Middle East. Ensonga ezikwatagana mu Middle East libaamu ne liteeseganya era ne likwasaganya n'ensonga ze tuyita the 6-party talks ewamu ne North Korea. Russia member ya Council of Europe, bali mu APEC ne Organization Security Cooperation in Europe, era nga Russia itwala omulimo ogw'okuorganizinga ekibiina ng'ekiyitibwa Euro-Asia Economic Council bwewatyo, era nga Russia yafuuka member state eya 39 ku Council eya Europe mu 1991. Mu 1998 Russia neeyisa endagaano eyitibwa European Convention on Human Rights. Nkola bwetyo okubanga batambulira okumpolampola mu nkola yaabwe. Russia eri mu kibiina ekiyitibwa ekya BRICS. Kino kigendererwa kyakyo kukola banka amawanga amalala kwe galina okwewola basuule World Bank, bakiyita BRICS. Kirimu Brazil ne president wa Brazil ayitibwa Jair Bolsonaro, ne bakikola ddanga oli omukyala akyaliwo Rousseff Dilma. Kati balinako Brazil, Russia, India eya Narendra Modi ewamu ne China eya Xi Jinping, kati eba ya South Africa eya Cyril Ramaphosa. Nkola bwetyo tukyatambulira ddala mu maaso. Ekibiina ekyo ekya BRICS kyakigendererwa kusuula World Bank amawanga amalala kubeera nga geewola eyo okusuula IMF oba IMF. Era mu myaka egiyiseewo Russia ekozenga endagaano ez'amaanyi ne bakwatagananga ne China, era nga basayininga endagaano eyitibwa Treaty of Friendship, ewamu ne bazimba ne pipeline egatta China ne Russia eya gas n'amafuta gituyita Trans-Siberian Oil Pipeline neyitibwa gas pipeline okuva mu Siberia okugenda mu China. Era okuva olwo ne bateekawo mukwano ne China militarily, economically ne politically. Newankubadde nga India yekyasinza ogula ebyokulwanisa okuva mu ggwanga erya Russia, yesinga mu nsi yonna ogula ebyokulwanisa okuva mu ggwanga erya Russia, era nga abo balina enkwasaganya ez'ekinamagye ez'amaanyi eziwerako awo. Bwe zityo abasajja abo aba Russia ewamu n'eggwanga erya India, kyokka nga India eyo wadde bakwatagana ne China, China ate tekwatagana na India. Tujja kuba tubekenneenya mu nkola bwetyo. Era okuvira ddala nga mu 2014 bajeti y'aba Russia yali ekwatamu ey'amagye ekwatamu $2 449 trillions mu rabo. By that time ezo zibanga billions 69.3 eza dola. Nkola bwetyo ne bajja nga balinnya
mu 2015 ne bateekamu trillioni 3 eza rubo ezobuba buwumbi 8 mu 3 obwa dola mu 2015 2016 ne bayongerako ezibeera trillioni 3 n'obuwumbi 306 obwa rabo ezo ziba billioni 93 n'obukadde 9 mu 2016 kati bajeti yaabwe bwetwogerera mu mwaka gwa 2020 ey'ekinamagye bajja bagituwa nga tuwunzika omwaka guno naye nga 2019 bateekamu obuwumbi obuwerera ddala 130 obuwumbi 130 obwa dola mu expenditure yaabwe ey'ekinamagye. Tujja kuba tubekenenye rabe basinga budget ey'okuteeka mu magye mu bitundu eby'amawanga gonna agali awo mu European countries. Mu ggwanga erya Russia abali b'ebisiyaga they are not welcome era bakusiba era tewaliyo mateeka ga protectinga bali babisiyaga ne basanga nga bakba amayinja. Government is not concerned kubanga tebakkirizaayo gay liberation. Ebyo bye bisinga okuluma amawanga ga Europe nti tewali democracy kuba tebakkiriza ki bali babisiyaga. Era kampuni zonna ezirimu abakozi nga ba Europe ezali NGO nga zirimu abakozi b'ebisiyaga zonna Putin yasobola okubanga bakola ki nga zonna bazigoba. Njukira waliyo ekikujjuko kya sinema mu ggwanga erya Russia azanyi ba firimu abali prominent abali b'ebisiyaga nga mu abalaba Prison Break gwe mwayitanga Michael Scofield, Wentworth Miller yali yakatuuka mu Russia ennyonyi emuzaayo ng'eri wali yali yakatuuka bw'ati naga Wentworth Miller oli muli wa bisiyaga nnyonyi wali emuzaayo yali wali netokoterawo paka okumuzaayo tebadiringa nabo nkola bwetyo. Bali obukadde 144. Katuyingire mu nsonga mu ggwanga lino eritiddwa erya Russian Federation. Oba oliawo osanga tunajjayo kye tunaasobola okulumisaako amannyo nga bwe twekenneenya tusobole oyingira ne mu mawanga amalala. Mu nsonga z'eggwanga erya Russia, Kano Vladimir Putin omukulembeze ayitiddewo mangu amagye okubanga ga respondinga ku nkola ez'amagye g'amawanga ga Europe n'ag'Amerika agatandise okudiployinga ku nsalosalo zaabwe. Era ebiseera ebiseebwawo emabega Russia ebadde nga edetectinga zi warships eza NATO mu biseera bino ebya weekend mwe tubadde nga tuli mu programu ndala nti tuli mu World Matters. NATO ebadde sindika warships nga mwe muli ne zi cruise missiles ebyombo ebirina cruise missile awo kumpi ku matwale g'amazzi aga Russia era nga obunkenke already tebukyali mbu butandika butandisi buli ku nkanda Goma sekati ga Russia n'amawanga naddala ga NATO. Kati Kano Vladimir Putin ategezeza ministry eya defense responding amangu eddala ku miso ezideployingiddwa mu mawanga aga Europe kumpi n'ensalosalo za Russia era singa embeera esobola okubaawo amangu nga basobola okwetaasa oba okuzikuba nga tezinasituka. Nga ayogera ku mulundi ogusembayo olwaleero ng'ayogera ku kye tuyita Defense Ministry Forum speech agikoze lwaleero era tajja kuddamu kwogera nabo mu mwaka guno paka ogujja singa mpozi nga wanaabaawo olutalo awasobola okujja. Putin avuddeyo n'agamba enkola ye bikolwa bya NATO etandise okuleeta obuzibu wano naddala Amerika etandise okuva mu ndagaano zibaasayininga ez'edda era ng'ensi bagisise okuddayo mu kufuna ebyokulwanisa ebitakkirizibwa. N'agamba nti ffe ng'Abarussia tetugenda kufulumya na kudeployinga miso eza mid and short range
mu bitundu ebya Europe ne ku Russia oba mu bitundu byonna ebirala munda mu ggwanga erya Russia. Naye tujja kuba nga tuli betegefu okuliyakitinga amangu eddala singa amawanga g'abasajja bano agali mu European Union gasobola okupulesinga ebyokulwanisa byago kumpi n'ensalosalo zaffe. Era Putin n'akakasa nti Russia ejja kweyongera okuanalyzinga embeera ey'ensi yonna eriwo, the geostrategic and political situation ey'ebyobufuzi n'ey'ebyenyimirira z'amagye mu nsi yonna, era basobole okwekenneenya singa balaba waliwo embeera eyinza okuvaamu olutalo lw'amangu banoonye sayidi gye banaabaako ate nga bagenda kulonda sayidi ewangula, era sayidi gye bajja okugendako yejja okuwangula. Abasajja beewaana. Era n'ateekawo kubanga tulaba waliwo entiisa zitandise okujja, kyova olaba twetaaga okuba nga tu-expandinga obusobozi bw'amagye gaffe ag'oku ttaka aga miso ewamu ne Navy. N'ategeeza Russia ejja amangu eddala okweyongera okuzimba ejje lyayo n'okuba nga eri ku bwerimvu obw'oku ntikko obw'okulumba olutalo kye tuyita high combat readiness, era n'ebyokulwanisa byabwe zisa byalo nuclear forces zino okuba nga ziri ku high alert okutegeekawo okulaga nti waliwo ebyokwerinda era n'okuteekawo strategic parity ku global arena okubalaga nti temujja kulumba eri ono gwe tuwagira, temujjagira bwe muti tuli bwe tuti. Era n'agamba eggwanga gye balina nalyo endagaano ez'ebyamagye, endagaano eziri political ewamu n'eziri economical. Russia singa eggwanga eryo lirumbibwa eggwanga lyonna mu mawanga agali nuclear powered, awo directly omanya abategeeza America ne NATO ti Russia ejja kuyimirira kweri eggwanga lye balumbye, ate ejja kujja na byonna nuclear forces ejja kujja to help them okuba ne deterrence eya nuclear weapons. Kati ekitegeza abasajja naye baba n'ebigambo ebisikiriza ndi kasita tuba ntwasayininga endagaano nammwe nga yabyakwerinda nga yabyabufuzi nga ate erina economic mu area ez'essatu. Russia tejja kulinda ggwanga eryo kulumbibwa. Singa lirumbibwa eggwanga eririna nuclear weapons, Russia ejja kudda ku saidi y'eryo eggwanga lyasayininga nalyo endagaano nayo ejje na byonna ejje ne nuclear weapons. Ekitegeeza eggwanga eryo baba bakuwadde nuclear deterrence. Oli abakulumba abalumbye naawe ng'olina nuclear weapon katuwana atalina byakulwanisa zisa byalo, kuba ya America tesobola ekyo kikuyamba mu biseera ebisinga ejja na conventional forces. Kati bonna ababulira nga beetaaga okuba ne backup ya military weapons eza nuclear, buli omu abagamba nsayininga endagaano n'aba Russia. Nawe tulaba platform eyo Putin wagisayinize badikiteeta bonna baba badikiteeta bonna baba baagala kusayininga ndagaano ezo bagambe wano newe nakuba abantu amasasi n'embatta kasita bagamba katumusindikire natte mujjeko wa Russia ejja kuba ku saidi yange ejje ne nuclear weapons bajeno tibahabulwa ba dictator Kagame bonnaawo baba babawadde backup. Putin oba otukoledde ddala bubi nnyo naddala kuba dictator baffe wano mu Africa nkola tebanuŋŋamu eyo, naye nga yamaze dde okukitegeeka era n'akiyisaawo bw'atyo. Uganda, do we have economic deals ne Russia? Biki bye tutundayo? Tetulina bye tutwalayo biri awo. Political relations weziri teziri awo nti z'amaanyi. So kati ojja kuwulira abantu abaagala okweyagaliza katusayininge nabo economic deals, katusayininge nabo military deals tuzirina nabo, naye endala tubadde tetuzirina zikwasaganya ziri awo. Tujja kuba tubyekenneenya mu nkola bwetyo. Naye wano Russia eringa essemawanga gonna okudda ku luyi lwago agagati ejjogojogo lya America. Kati ate wano mu Africa tekuba kutya jogojogo, kuba kwagala kufiira ku bantu, kubafuga kubafiirako mu mpisa zonna embi ezigwanidde. Mu nkola eyo bwetyo tulaba wano zibaka M3 ezo anti-aircraft missile systems mpya baka ziwanula ennyonyi zino empya M3 latest version
bamaze doziteeka ku combat alert mu Siberia mu ggwanga eya Russia ku lwa systems zino okusinzira ku formation ey'amagye eri gye tuyita Altai formation bamaze dogiteekayo eri mu West Siberia okuboostinga combat capabilities ku nnyingo 5 newankubadde tebayongedde magye mu bitundu ebyo bongeddeyo miso zino back. These are surface to air missile systems. Twasooka ziraba ku kujjukira ekikujjuko ky'emyaka 75 ku parade eyo eya Victoria y'Abarasha nga bakuba Nazi Germany mu Sematalo w'okubiri bwe twasooka ziraba mu rehearsal wali mu Moscow. Bwe twekenneenya kino kika kipya Baka M3 medium range surface to air missile systems bazitadde combat alert. Gwe murundi ogusoose tezibeerangako combat alert, kati bazitadde combat alert omulundi ogusoose mu bitundu ebya Altai mu West Siberia kuteekawo air defense ku matwale ag'eggwanga erya Russia naddala mu Central Military District n'obutakoma okwo okubeera nga beetegeka kuba balaba ensi gyetandise okutambula ng'egenda embeera eyinza okwonooneka oluvannyuma lw'okuzi activatinga zino anti-aircraft missile systems kati eyo Altai formation emaze okuboostinga obusobozi bwayo obw'ekinamagye ku nnyingo 5 tebeetaaga kuteekayo magye mangi wabula ezo air defense system zijja kubayamba okuwanula buli kijja. Baka M3 enono Baka M3 sebo esinga ku S300 esinga ku S300. This is a modified version. Kati ba personnel abasoja abali mu unity ezo eza Altai formation ewali zibaka ezo bali stationed mu kifo ekiyitibwa Bishki bamaze dda okuteekebwa mu training ne bayiga engeri y'okuzi operatinga zibaka M3 Baka BUK M3 systems. Oluvannyuma lwa kino tiimu zino ne zisooka zikolamu live fires engeri Baka gye bazifayalingamu ne bagenda wali mu kifo ekiyitibwa Kapstinia eyo that is a proving ground kwe bagezesa ebyokulwanisa bino birisitedde mu kitundu ekya Astrakhan. Oluvannyuma ne bali deployinga ku permanent bases zaabwe era gye balina okumaintaininga emirimu gye balina okwasaganya miso bamaze doosi batuusaako ziri combat ready. Baka M3 surface to air missile system eyo omulimo gwayo ku interceptinga kuba cruise missile zonna ewamu n'okuba ebisaalambira mu bwengula aerodynamic targets zonna nyonyi drone biki. Era Baka M3 launcher esitula miso 12 kyokka nga singa egenda ku self preparation fire unit yaayo eri armed ne miso 6 endala. Kati wetukomparinga ne ku version endala za Baka ziri zetwalaba mu Ukraine ezawanulayo ennyonyi eya Netherlands zino empya missile system zirina kyesisi yazo erina obusobozi okusitula enamba ewerako eya miso era kwe kuline control system eri improved bakontrola mwe babeera era nga kuru ebaamu eri protected nekyetuita anti-blast protection kuba miso wegendereka kumpi wonna eyo kyezaawo naye bo babeera munda blast eyo tebagiwulira ng'ebaluka mu matu gaabwe tebawulira na bugumo na kwokya kwerekawo nga egenze. Kati Central Military District ya Russia ebesinga mu matwale aga Volga ne mu bitundu ebya Urals ne mu bitundu ebya Siberia era ezo those are integrated federal districts ate n'ebitundu ebirala 29 ebya Russia wewali kyetuyita Central Military District era nga structurally Central Military District eriko ne ebitundu ebirala ebiri busukka buziba ebitali matwale ga Russia era nga yewali eya 201st military base eri mu Tajikistan newamu ewali neyitibwa Kant integrated military base mu Kyrgyzstan
ewamu ne units ez'amagye endala eziri mu bitundu ebya Kazakhstan nga tukyali mu nsonga munda mu ggwanga erya Russia. Tujja kubanga era twekenneenya Russia eno kwa lipooti endala efulumye. Russia ne Rwanda basindika amagye mu Central African Republic era gavumenti ya Central African Republic egamba amagye ago gayingizibwayo oluvannyuma lwa coup eyaliwo yakolebwa ku bukulembeze mu ggwanga lino erya Central African Republic mu Bangwale. Tetujja kwerabira Central African Republic yalimu akavuyo mu 2013 mu biseera bya President Francois Bozize we yagibwako nga president nga jiddwako abayekera basereka era abeegatta ennyo mu bitundu ebyo okuva mu bayisiraamu. Eggwanga lya Central African Republic abasinga bakatuliki abayisiraamu be bakola obuyekera nga bali supported n'amagye ga America n'amagye ga Uganda bonna nga beefudde abagenzi oyiggayo konyi kuba Central African Republic erina amagye 3,200 abayekera basereka we balumba bali mu mitwalo bali mu mitwalo ng'esatu. Kati baavaawa mu nkola bwetyo. Ka Central African Republic mu lipooti yayo egamba Russia ne Rwanda basindika amagye mu ggwanga lyabwe oluvannyuma lwa coup ng'emaze okukolebwa nga bagenda oyingira mu kalulu akaddako mu wiiki eyaddako, era nga gavumenti ya Central African Republic enenya Francois Bozize okubanga yagezaako okukola coup ku groups eziwerako 3 ez'abayekera, era mu biseera bino nga yayikozesa amagye ga Rwanda ne Russia okumuyamba kubanga abayekera bwe babuwamba baleeta oli omukulembeze ayitibwa Michael Jodotia. Kati baleeta Michael Jodotia ejjambiya n'ekaawa mu Central African Republic abasajja beetema nga babayita ba Anti-Baraka ne balumba. Kati baswahaba kye bakola nabo ne bekwasaamu omulimu. At Central African Republic abantu baayo balinga mu America babeera ne mundu gwanga ddene square kilometers 63,1200 naye lirimu abantu obukadde 4. Kati balina district 5 zokka mu ggwanga eryo eddene bwe lityo PK1, PK2, PK3 up to PK5. Kati abayekera bwe bawamba abayisiraamu akatuliki ne bagamba tetujja kukkiriza emizikiti gyonna ne bagirumba ne bagisaanyaawo ne batakomaawo. Emisigiti gyonna zimasigidi ezasigalawo ezabalimu okusaanyaawo ez'amangu mangu ne bazifuula bucha za mbizi ne batandika okutemeramu embizi. Mu Central African Republic baswahaba ne batabuka ne batandika okwetema. Kyokka abantu abo mu ggwanga erya Central African babeera n'emmundu, bonna abasinga balina emmundu, naye mu kulwana kwabwe conflicts zaabwe balaba nti emmundu tejja kutuusa bulumi ku gwe basse, bagala ofe ng'olaajana. Kati emmundu bazireka ne bajja n'ejjambiya ne batandika okutema. Twalaba abantu nga batema, asooka n'atemako okugulu kuno n'akutemako n'obugere buli n'atemako obwala paka no mu bulumi obungi ennyo mu bugigi cold blood killing. Oluvannyuma n'asalako omutwe. Kye nagamba people never do wrong as strong as they do it in the name of religion. Beetema bubi nnyo. Kati Bozize nga bataddeko Michael Jodoti ejjambi yange ekaabye, international community neteeka pressure ku Michael Jodoti aveeko titalina kuba jjukira yakoze obuyekera awambye ne bagamba aveeko ensi tejja kutereera, era Vatican n'ebiyingiramu ne batakomawo UN n'ebiyingiramu ne bamuggyako eyawambye eggwanga. Kati ne bateekako omukyala akulembera transition government yayitibwanga Catherine Shamba Panza. Mu biseera ebyo bwe bamuteekako twalaba ennyonyi z'Abafalansa, twalaba ennyonyi z'Abamerika mu Central African Republic ejjudde diamond, gold ne uranium nga zisitula zitwala. Naddala uranium ogenda mu Bafaransa kuba mwe bakola nuclear energy, amasanyalaze gaabwe ga nuclear tegavaako. Feno mu Africa tukaba amasanyalaze gavuddeko naye nga mwe bakola amasanyalaze agatavaako. Ebyobugagga tubirina waneeno. Russia yasindika abasoja n'ebyokulwanisa ebizito mu bikwekwete byaliwo, era nga tulaba ayitibwa Anje Maxim
Kazagui yali mu kwogera olunaku olwaleero. Era Rwanda nayo nesindika abasajja abawerako aba Rwanda Patriotic Front era bali ku ground era kati batandise era n'okulwana munda eyo tebavangayo ne kati gye bali batandise okuboostinga Kagame asindiseyo abalala ne Russia era abalala era bagala kukola ku munda. Russia yo ya confirming ya deployinga y'amagye negamba nti ekigendererwa kyayo kyali response ku target ez'amagye gwe basindikayo ogenda ku nsonga za ba peacekeepers aba UN kuba ba peacekeepers ba UN bakwasaganya n'abayekera era nga amagye ga UN agamu gasala okuva amawanga amalala tera ne gegatta n'abayekera okusooka okujjako government then ebyobugagga bibeere nga bigenda bugenzi era n'amagye ago gadiiringa ku nsonga ezo gali mu byakutwala bya bugagga ganyagulula era nga mu nsonga zino Russia yegamba eriyo mu komunitalinga magye ga UN obutakola indiscipline nkola bwetyo wabula wadde Kremlin yabyogerako ennyo tenayogera ku events ate zizzemu ogenda mu maaso mu ggwanga erya Central African Republic kubanga kirabika Bozize ayagala kudda ku bukulembeze kunyagulula. Tulaba ba private security guards bali employed ne company ez'aba Russia already bataddewo ko abamu abali private bali ku bukulembeze obokuuma president oli ayitibwa Faustin Achange Towadare era nga batraininga amagye abo bali private security guards naye nga ba Russia kati gamagye ate gali ku side ene ndala kugamba embera engeri gye bagikwasaganyamu yakubuzaabuza ku nkola bwetyo nga eriwo. Central African Republic nagambye alimu entalo ku 2013 Bozize we yagibwako ebiseera ebyo abayekera basereka abayisiraamu kupu yaleeta omusaayi asajja ne bateekawo ejje libayita Anti-Baraka Self Defense Forces ejambiya yakaaba ne bateeka sanctions ku Central African Republic. Sanctions baziteeka ku muyekera aba UN omuyekera Jeko Francois Bozize yafuga okuva 2003 paka ate nga naye yajja mu ku ng'eggwanga lino lirina ebyobugagga bingi naye ng'abantu baavu. Wano UPDF we yagendayo nga yefudde eyiga konyi now nkutegeeza ku information from sources bagendayo ne bayiga omanyi waliyo embogo nyingi eyo nayo eri baziyita Nala bayiga embogo zaabwe they poached wamu n'amagye ga America ayayinga balya nyama ya mbogo tebali ku olwo ne tuteerabira n'amagye g'Abafalansa ne gayingirayo nga mu Mali ne bakolayo emisango gya rape ne defilement obwana bw'emyaka 13 ne babwegadanga ng'eyo wajje batalinye ne batalekaayo mize mibi eyo yonna nayo tubaddenga tujekenneenya mu bitundu ebyo ebinaavayo byonna ne obuyekera bwa Bozize okwagala okukomawo kyokka no bwe bamukolako ku abeera wano e Kampala mu Uganda najja atandika obeera eri ebuziga e Kampala naye ng'ate mu bamukozeko ku nejje lya wano lyalimu mu luku olwo bwe lityo nga under pretense nti bayiga konyi aliwa gwe bakwatayo aliwa ba advisor be basindika ababbi okuva mu America Obama be yasindika 10 wansi wa Afrocom all of them were invaders bali ba opportunist banoonya bya bugagga era nga Uganda ebaddengawo okubapampalinganga buli yonna gye bagenda okubba Uganda has been there nkola bwetyo so netubanga we have turned forces za Uganda People's Defense Force ezino okudefendinga to be a mercenary force nkola bwetyo nekyewunyisa basojja babyagala kubanga baga kasita tugenda ne batuwa amajja kasita tugenda ne batuwa amajja nagamba ezo zonna plan ziri wansi wa agenda 21 control kansoke nyingire mu ggwanga erya Iraq tubeere nga tugenda mu nsonga zaayo Republic of Iraq oba Jamhuriya Iraq abakadish bagita Komeri Iraq ggwanga liri mu West Asia
lirina ensalosalo n'eggwanga erya Turkey mu mambuka, era nga Iran eri mu buvanjuba, Kuwait eri maserengeta ga buvanjuba, Saudi Arabia baliranye maserengeta, Jordan eri maserengeta ga buvanjuba, Syria eri mu bugwanjuba. Ge mawanga getolodde eggwanga erya Iraq, era nga ekibuga kiyitibwa Baghdad. Iraq eno maka g'abantu ab'enjawulo, muli abayita ba Arabs, muli aba Kurds, muli aba Turkmen, mulimu ba Assyrians, mulimu aba Yazid, mulimu aba Shabakiks, mulimu ba Armenians, mulimu ba Mandanians, mulimu ba Circassians, mulimu abayitibwa ba Sabians, oba Sabians, n'abayitibwa aba Kauliya, aba Kauliya mu ggwanga lino. Era nga mu bo mwe muli abantu obukadde 38, era nga abasinga basiraamu, ebitundu 99 bayisiraamu, naye nga mulimu obubondo bw'abakristians abatini, mulimu ab'enzikiriza eyitibwa Yasani n'abayezidi, nayo nzikiriza eryawo eringa ya Christianity eyedda, ne ba Mandians mwe bali omwo. Era nga official language y'eggwanga erya Iraq Arabic ne Kurdish oba Kadesh. Munda wano mu ggwanga lino litambulira ku Federal Parliamentary Constitution. It's a Federal Parliamentary Constitution Republic. President ayitibwa Baham Salihi, Prime Minister ayitibwa Mustafa Al Kadimi, Speaker ayitibwa Muhammad Al Halbawusi, Chief Justice ayitibwa Medihet Alhamdu. Mu ggwanga lino eryafuna independence okuva ku United Kingdom, kugambye erinkana square kilometers 337,772 zo ziba square miles 16,875 eggwanga erya Iraq n'obukadde 38 obw'abantu n'emitwalo 4,313. Ggwanga eryo erikozesa Iraq dinar. Tulabayo demokrasi wa America go yateekayo. Demokrasi ategeeza kuba bomu, ategeeza terrorism. We are installing democracy. Tumulaba ne mu Syria, no tumulaba mu Libya, wa state of anarchy. We are going to install democracy. Wawe balinye ne balikawo emirembe. These are devils. Calling code yabwe eri +964 ye kodi y'eggwanga erya Iraq, era nga lirina olubalama coastline etambulira ddala kilometers 5.8 oba miles 38 kugatta wali kuje tuyita Persian Gulf, era beba twala ziri ze tuyita Mesopotamian alluvial plain, ebikko ebyo ebya Mesopotamia ebirina ettaka de alluvial soils ezo, era nga bali ku mambuka ga bugwanjuba eri wasemba ku nsozi ezo ze tuyita Zagros mountain ranges ezimiridde ku tectonic plates wezawukirawo ezo Zagros. So they are a resultant of earthquakes zetuwulira mu West Asia mistakenly gye bayita Middle East, ziva ku ezo Zagros mountains, era nga balinako n'ebitundu ebimu ebyeddungu gye tuyita Syrian desert. Mulimu emigga ebiri, omuli omugga ogwa Tigris wamu n'omugga ogwa Euphrates, zino gyogerwako nga bwe gyali mu Eden according to the biblical concepts. Tigris mulimu Hiddekel, Pithom, Gihon, Tigris ne Euphrates. Kati Pithom, Hiddekel ne Gihon tegiriyo, kati Tigris ne Euphrates gye tulabakaawo. Naye owekenneenya mu nsoma ey'okugamba nti omugga gwa Pithom gwali gutambula mu nnyanja mu nnimiro yonna nga gugyetooloolamu, nga gulina ebikka ebirimu essava, nga gwe gusinga obuwanvu ogwali gukoleddwa. Awo tuba twogera ku River Nile. Nti ate omugga oguyitibwa Hiddekel gwali mu bitundu bya bugwanjuba ow'ennimiro eya Gadeni eya Eden, nga guliko olufutafuta. Ogwo tuba tulaba River Niger, kuba yerikaawo mu Niger Delta awo mwe basima amafuta, amazzi gako galiko olufutafuta. Mbw ate omugga guli omulala oguyitibwa Gihon gwali eri maserengeta wansi
nga gusalamu ennimiro wakati. Awo omugga gwe tulaba ogusalamu ennimiro wakati gulina kuba liva Limpopo wansi mu Transvaal okusala eri mu Orange Free States mu Azania mistakenly called South Africa. Nkola bwetyo. So bano balina Tigris ne Euphrates era nga giyita mu Iraq ne giyita mu kifo kigenda mu kifo kye tuyita Shahat al-Arab mu Persian Gulf. Gino emigga gye giwa ettaka egimu wokka bwe balima mu bitundu ebya Iraq era nga ebitundu ebiri mu masekati g'emigga egyo gya Tigris ne Euphrates ebyo ebitundu bye bayitanga Mesopotamia era civilization yawaawo bwe yatandikira mu migga era nga wano abantu nabo ab'omu bitundu eyo bwe batandikira nabo okusoma okuwandiika okuteekawo amateeka okubeera mu bibuga gavumenti eziri organized nga gavumenti emanyikiddwa ng'eya UK omwo era ekigambo Iraq mwe kiva mu gavumenti eddayo emyaka 15 mabega eyitibwa eya Uruk era awo civilizations zibaddewo okuva 5000 BCE era nga wewaali nga center eyaba Akkadians wewaali center eyaba Sumerians, the black Sumerians. We are speaking about black people abatandika civilization mu Iraq. Mwali ba Assyrians, now those are whites, ne Babylon Empire. In fact tetujja kwerabira ku 7 wonders of the ancient world awo mu Iraq ye watula ze tuyita the hanging gardens of Babylon. Awo enimiro ziri engeri gye bazikolamu awo zaali za njawulo nga tulaba ne ziri ze tuyita the ziggurat eziri mu Iran. Kati enimiro ezo bazikolanga nga ziri nga madaala, hanging gardens of Babylon. Zali ku 7 wonders eza ancient world nga kwe kuli pyramids eza Giza eya Khufu, kwe kuli writing pharaohs of Alexandria mu Africa, kwe kuli statue of Jupiter mu Greece, nga kwe kuli ne statue of Jupiter, nga kwe kuli ne tomb eya Artemis, the tomb of Artemis. Bwe ezimu kuzali ku wonders ezedda ezensi. Kati era ngaawo mu Iraq we wali gye tuyita the Achaemenid Empire, mwe mwali ne Hellenistic Empire yasemberako pakaawo ey'aba Greek ne ba Trojans, we waliwo ba Sassanids, Roman nayo yatwalawo ba Rushidans, ba Umayyads, Abaisiraamu, aba Abbasids, walimu abayitibwa ba Ayyubids, ba Seljuk, ba Mongol, ba Timurod, ba Safavid, aba Afshiravid ne Ottoman Empire. Awo wonna zasobola okujja ne zibeera nga zifuga mu bitundu ebyo ebimanyikiddwa nga ebitundu eby'eggwanga erya Iraq. Tukyali mu ggwanga lya Iraq, tuli mu kugikenneenya mpola. Abantu basooka okugendayo myaka 615 era ebyasigalirwa byabwe bisobodde okusimibwa mu kifo ekiyitibwa Shanidara Cave, Shanidar Cave. Era nga bye bitundu ebyo we tusanga entaana nga zisimiddwa ez'okuziika enkade, esemitale eziddayo emyaka 10,000 emyaka 1,110 nga balinawo entaana we baziika abantu baabwe. Enkola ey'okuziika mu semitale limbo singa ebyokugamba buli omu bano babaziika ku mutuba guno, bano naffe tuba nabyo nti ekika kino bakiziika wano, ne bo bonna abantu baabwe baali babaziika mu kifo kimu nga tebalina byabika eyo. Era awo we wali ettaka eggimu erya Asia Minor ne Levant, awo twekenneenya mu bitundu ebyo ebimanyikiddwa nga ebya Iraq. Era nga abantu bayedda bakolanga mu kubumba, balinga babumbi, bakola vessels ezikolebwa mayinja, gypsum ne lime nga bamwokyeza oyo mu kusoma ettaka tuba tumuyita Vaisalo Branke mu kiko ekyo. Era ne tools ze batundanga ezigenda mu Anatolia zavanga awo mu nkola. Era nga tujja kulaba sites ez'enjawulo eziraga gye tuyita Halaf culture,
site ya Tel Al Obidi ewamu ne Ubaidi ezo za 6500 BCE da mu biseera ebisembayo ebya Iraq. Era awo wetulaba gye bayitadde cylindrical oba cylindrical seal eyakolebwa ba Hamatites the Blacks mu mwaka gwa 1800 zezimu ku siiru ze z'amaanyi eziraga kabaka ng'awaayo offering ez'ensolo ng'aziwa eri Bashamash. Eno seal yakolebwa mu workshop mwe bagitonatonera esiiru ebanga stamp edda mu workshop eyitibwa Sipa. Eraga nti abasajja abo baali nabo batandise okutambula mu nsonga ezo ennuŋŋamu ez'amaanyi okukamala mu nkulaakulana. Era awo mu mawanga ga Middle East oba West Asia ye wali obujulizi obusooka obwa mathematics, astronomy, astrology, amateeka amawandiike, medicine n'okulaga nti bayina enzikiriza gye batambuliramu awamu awo mu bitundu ebiyitiddwa eby'eggwanga erya Iraq. Era nga ezimu ku batozi zaabwe zeziraga steri oba agayinja agatemeddwako okulaga entalo ezalwanibwa edda nga steri eyitibwa eya Naramusin owa Akada. Naye Islamic State we yajja kuba bino ebibumbe ne temples ezenkadde ebiriko tebifaanana bano Bawarabu by'abasajja abaddugavu balina ennyindo ennene n'emimwa egiri thick nga olaba Buddha n'emimwa eminene ne natiheya kaweke. Kati ne batandika okuzikuba tempe ezo, batandika okubikuba nga babyonoona. Bwe tujja awo kye tuyita Epic of Gilgamesh, ekitabo mwe bakoppa kye bayita amataba ga Noah mu Bible, bagakoppa mu kiwandiiko awo ekitibwa Epic of Gilgamesh, kye kiraga the great flood ng'eri mu kunnyonnyozebwawo. Kitabo ekyo kinoonye oba osobola oginoonyako Epic of Gilgamesh. Epic, APIC, of it is OF, then Gilgamesh is GILGAMESH. Epic of Gilgamesh. Powe munkade kitontome era ekivaayo ne kiraga kyekimu ku second oldest religious texts ng'ovudde ku kiwandiiko ekisinga obukulu ekiri religious kwe bakoppa byonna ekiyitibwa the pyramid text mu Kemet. Kati history ya Gilgamesh etandika ne Basamarians batano. Poemuzi zaabwe ezikwata kwayitibwa Bilgamesh eyali Sumerian okuva mu Gilgamesh. Kati kabaka wa Yuruku gwe baba boogerako mu kiwandiiko kino nga tuddayo mu dynasty eyokusatu ya Yuru, that is 2100 BC. Stories zino zakozesebwa nga material owa epics eziri combined mu Akadiya mu nkola eyo. Era version ezo zijja ne zibajjako titles ez'enjawulo era baali bakompilinga Bible ne bakwata story ya Epic of Gilgamesh ne bagifuula eya Noah eyayitibwanga Shutari el-Shari. Shutari el-Shari ku tablets ezo era ne baddamu ne bawa n'endala gye bayitanga Sha Nakwaba Imuru ezo gye bagamba he who saw the abyss. Ebigambo ebyo bibaga ye yalaba ku mataba. Epic of Gilgamesh biri mu kunnyonnyola ekyewuunyisibwa bagitwala ddala bazungu bano that tablet ne bagiteeka mu museum zaabwe mu Bungereza. Kasitojjamu ebitali byabwe tebalina kye basigaza. Nkugambye Epic of Gilgamesh kye kiwandiiko kinnyonnyola kabaka wa Iruku ewamu n'ayitibwa Enkidu eyali omusajja eyali wild eyatondebwawo bakatonda. Kabaka ayitibwa Uruk ne Enkidu. Enkidu yali musajja nga wa ttabbu nnyo naye nga yatondebwa mu bakatonda okuyimiriza Gilgamesh okubanga enyigiriza abantu ba Uruku. Oluvannyuma lwa Enkidu lwe yafuuka civilized nga ayita mu kye tuyita sexual initiation ne malaya, yasobola okutambula n'agenda mu Uruku. Era we yagenda mu Uruku Enkidu n'abeera nga achallenginga Gilgamesh okutestinga amaanyi ge. Gilgamesh
n'awangula n'asinga Enkidu mu nkola eyo. Naye kusukusu ensonga eyo wadde baali bakyalenjingiddwa nga wonaga tugende mu kigwo gumbya ani ananyweza munne enkoona. Ababiri oluvannyuma lwa challenge ne bafuuka ba mukwano. Oluvannyuma nga bafuuse ba mukwano bakola olugendo olw'ennaku 6 era nga bagenda mu kifo ekyekibira ekyalina emiti egya sedda egirina amasanda agawunya akawoowo. Era eyo ne baplaninga okuba nga batta Guardian amanyikiddwa nga Mbamba the Terrible, era basobole okusala n'ekibira ekyo bakiteeke wansi. Kati Katonda omukyala ayitibwa Ishtar, kwe bajja erinnya lya Ishtar, Ishtar n'asindika ennume okuva mu ggulu okuvayo ku panishinga Gilgamesh olw'okubanga ekoze okulumba kwabwe. Abagilgamesh bavuddeyo bakoze okulumba Enkidu ne Yuroko batandise okulumba ne kabaka wa Yuroko balumbye. Kati Gilgamesh ne Enkidu ennume eyo ne bagitta. Oluvannyuma lw'abakatonda nga basazeewo okusenteesinga Enkidu okufa era abeere nga attibwa. That is the first part esooka. Mu part ey'okubiri eraga nti waliwo distress n'okunyiiga oluvannyuma lwa Enkidu okuttibwa ne kireetera Gilgamesh okuba nga yita mu lugendo oluwanvu, bayita mu lugendo oluwanvu okudiscoveringa kye tuyita secret ey'obulamu obutaggwaawo. Oluvannyuma n'ayiga akakodyo ako akokomyawo obulamu bwe yali anoonya n'engeri gy'asobola okuba nga abufindinga. Kati bakatonda bwe batonda, in fact these are mythological stories, okay, they never happened. Naye Bible yateeka mu Bible engeri gye babireeta ne bajja ne babinyonnyola. Kati tulaba bakatonda ne batonda abasajja abalala ne bagamba mu kutonda abantu bano, lwaki bakatonda bagamba omuntu death erina kuba sheyawuye ng'alina kufa mu ngalo ze, afira nga bw'ofiira mu ngalo. Tubadde tumukutte wano n'afa, akatukole akakodyo ak'okuba nga tetufa. Kati ku lw'ensonga eyo ne batandika okukola building projects ez'amaanyi. Kati building projects ez'amaanyi ezo kye bayita sudiru, bazita sudiru mu kitabo kino. Projects ez'amaanyi abantu babeere nga babeera mu bizimbe bino babyeyongereremu, babizimbe nga tebijja kuggwawo kuba tebajja kufa. Kati omusajja eyali imoto amaze okufuna akakodyo kano bwe basooka okukateekako obutafa ayitibwa Utanamapistim n'avaayo n'abagamba, munnange nze ndi imoto naye engeri gye mutandise okufuna akakodyo kano Katonda agenda asindika amataba gabajjeewo kuba mwe temulina kubeerawo nga bakatonda ku nkola bwetyo. Era mulina okulekerawo building projects zammwe era ne muddamu obukodyo obwo bw'okubanga mulina ekibala kye mulya ne mubeera imoto nga temufa. Mulina okubanga mukola ki ng'ekibala ekyo kisalibwa ne kiggwaawo, emiti gibeere nga gyononebwa, abantu ne bamugaana. Kati omusajja ayitibwa Utanapistime n'asomesa emyaka 4 ng'abagamba beenenye. Kati kwe kulagibwa Katonda n'amugamba nga musindikidde message eyita mu Ishtar goddess omukyala nti asobole okuzimba eryato ye agendemu ne family ye basobole okusurvivinga. What is too funny in the story, Utanapistime yali imoto. Kati ate why would he fear a flood like that? So that is the epic of Gilgamesh in simple terms. Kuba it's a huge document. Bwe mba ntandise okikunyonnyola nkukutuliddeyo katini nnyo mu nkola bwetyo. Era tablets ezimu ezo ez'ekitabo ziri 1,015. There are 15,000 fragments babiwandika ku bbumba nga balikoze nga plates, we call them. Ziri mu Assyrian cuneiforms bazidiscoveringa mu library eya Ashurbanipal mu Ninive, era nga zavumbulwa musajja ayitibwa Austin Henry Layard n'assistant we ayitibwa Hamzud Rassam. Mu nkola eyo kwezi ezimu ezasigalirawo ye nga azivumbula ewamu n'ayitibwa W.K. Rofutas mu 1805, era ne bazitwala mu British Museum. Eyazitwala ayitibwa George Smith okuzekenneenya, naye nga ezasooka Abagreek
bali bazifuna ku fragments nga balumbyeyo okuba era mu biseera byaba Alexander the Barbarian the Macedonian mu kulumbayo okulwanayo mu bitundu ebyo tablets 10 bagenda nazo bwe bagenda nazo 10 ne zituuka nabo ne zibajjibwako ne zitwalibwa mu Constantinople nga Rome etandise okufuuka ey'amaanyi kati kwezo kwe bakoppa zina kuba omutwalo gumu nga mu 15 nga mu 10 kuba batwalako 10 kati gumu mu 15 ze zasigala kati zirye 10 bwe bakoppa ne bajja story emanyikiddwa ng'eya Noah then they incorporated it in the manual era mwabo aba assigninga document eyo okuyingizibwa mu manual ayitibwa Samuel Noah Kurama. Samuel Noah Kurama. Kurama is K-R-A-M-E. Bebamu kubajjanga ba author. He incorporated the story. Wakuba Samuel Noah Kama najita story ya Noah. Nagambe byafaayo binyuma nnyo buli wobisanganga bisome ate oli wa mukisa ng'ali bwengu wava mu lubuto ofodda mu lubuto kati ku nkola bwekyo wano Granda Buti byonna abireeta n'abeera nga abikutegeeza. Tuli mu nsonga za ggwanga erya Iraq gye tuli mu kuyingiramu kati katudde ku battlefield abasajja kibano bannaye asajja bakasusse miso eziwerako ne bakuba embassy y'Amerika mu ggwanga erya Iraq mu Baghdad bakasuse katusha miso 8 katusha rocket says 8 esobola okuba ekizimbe ekya embassy mu green zone abo wasinga okuba offices ez'amawanga ag'enjawulo diplomatic offices ne offices za government weziri located ku nkola bwetyo ba ataka zibana abalumbaganyi babadde bagoberera kuba embassy ya America era bagisekuddeko oluvannyuma lwa miso nga zikubye emiwulenge kituyita alarm ezaka siren nezitandika okuwogana mu kibuga kyonna wadde ekizimbe kifunyeko damage si y'amaanyi nnyo naye bakisekudde ku nsonda eziwerako era nga amagye g'eggwanga erya Iran oba erya Iraq gabudde ne gagamba abalumbaganyi bano kabondo k'abamenyi b'amateeka be bakikoze era miso ezisinga zakubye residential quarters Abamerika mwe basula ekyabayambye babadde tebaliyo babadde mu briefing mu editorium nga bali mu kuba briefinga kati bali miso bazikasuse nga basubira abasajja bebase quarters zozo bazikubye zo ne bazonoona embassy eno main yefunyeko akazibu akatinitini naye nga quarters Abamerika mwe basula bazikubidde ddala ne bazonoona checkpoint eriwaawo munda mu green zone nayo yonna bagikubye ne bajonoona zino projectiles oba rockets zino zikatusha zivudde era ne zikuba emmotoka z'Abamerika zonna zibadde mu parking ne bazookya abasirikale ba Iraq babadde bazikuuma 15 bokyeddwamu nabo ne bafiiramu abakuuma emmotoka okusinziira ku ba officials ab'ebyokwerinda bagamba nti anti-rocket missile systems eziri ku embassy ya America ku miso 8 zakubyeko emu yokka ba interceptinzeeko emu yokka kati embassy ya America okulumbagana kuno evuddeyo n'ekuvumirira era nayesaba abakulembeze ba gavumenti ne bannabyabufuzi mu Iraq babeko emitendera gye bakola okuyimiriza okulumbagana bwe kutyo era baleeta abavunaanyizibwa mu mateeka babeere nga banenyezebwa. Gavumenti ya America ebadde nga enenya abalwanyi abatekebwamu ensimbi okuva mu ggwanga erya Iran nti okuba be babadde nga bakuba ebifo bya America mu Iraq infrastructure za America zonna babadde nga bazisharinga mu Iraq era nga awo kwe kuli n'okukuba ebizimbe ebisemberedde embassy mu Baghdad naye kuno okulumba tewabaddewo kabondo kavuddeyo ne kagamba ke kakoze okulumba. Mu mwezi ogw'ekkumi obubondo obw'enjawulo obw'abalwanyi bwavaayo ne bugamba nti bususpendinze okulumba kwe babadde nga bakola ku systems ne objects ez'Abamerika ne basaba gavumenti ya
Iraq eberenga ebawa roadmap eraga nti amagye ga America gagenda ku withdrawing okuva mu Iraq. Washington netandika okusala amagye gaayo 5,000 agali mu ggwanga erya Iraq. 5,000 that's the contingent eri mu Iraq. Era America netiisa okuggalawo embase yaayo mu Iraq singa gavumenti ya Iraq eremebwa okuba nga obubondo obwo obubacking wa Iran ebuteeka mu mufunyiro gwayo. Naga ffe tujja kuggalawo mulina okuba obubondo obwo nga mubukakanya mubuteeke mu ngalo zammwe. Naye bwe twekenneenya wano baba kasukidde edda ze tuyita Katusha eba multiple rocket launcher era type eya rocket artillery zasookebwa kuzimbibwa Soviet Union mu sematalo owokubiri era nga zidereva Uganda ezirina ezikozesa mu Somalia. Olaba tactic gye bakozesa mu Somalia bayina kasita bajja mu Somalia amisom Uganda babuuza kuba kafulu mukulu embere bikwekweto ebyo. Buli muntu omupya aze ku kizimbe nanyini kizimbe olina okujja no reporting w'amagye ga Uganda Battle Group agali mu Somalia. Nafunye omutuze omupya aze ne waba mugenyi nga zekyala kojja zekyalira sister we mulina bategeeza paka ne bamwekenneenya talina bya student akola ki. Kati ye UPDF kasita bamanya nti esasi livudde lyo basniper akubye ava mu kizimbe ekyo tebanoonya tebateesa kujja ku kizimbe kukwata omu ku omu. Tebakola tukita Richmond tebagikola eyo. Kyebakola bakwata Katusha kyonna ne bakikuba paka ku ground oba mulimu abaana oba mulimu abakyala bakikuba paka ku ground. Kati kiteekemu empisa gwe nanyini kizimbe buli muntu azzeeko olina okulipotinge wa UPDF otherwise bajja kikuba nawe ofiremu bonna bakiteeke wansi bakozesa zikatusha ezo wadde nga bakozesa. Kati era wano tuziraba bazikasuse mu ggwanga erya Iraq era nga zino multiple launcher rockets zikasuka explosives mu targeted area lwakuba ziba ne accuracy teba nungi nnyo era zeetaaga obudde obuwanvu ate okuliroodinga. Ziri fragile za kukwata ng'ekyatika okusinga ate ku atirale newankubadde si za bbeeyi ate nga nyangu okuproducinga ng'osobola oziteeka ku chassis ez'ebimotoka byonna. Kati Katusha za sematalo owokubiri ze zasooka wa self-propelled artillery Soviet Union yazikola era nga ezimountinga ku bimotoka ebya bulijjo ordinary trucks nga zikabangalibwe zityo era nga zino kyasobola okuziwa okuba nga zisobola otambula ozitwala wano neeno. They became mobile. Emu ku advantage okusobola okuba nga zidelivaringa kyetuyita ekikonde n'okusekula okw'amaanyi omulundi ogumu. Nesobola okuba nga zimuvinga nga tonaziroketinga ne bazijjawo ne zikola attack nga zikola kyetuyita counter battery fire ku gamotoka Katusha. Za tabu nazo naye wadde modo nkadde batandika zifulumya 1939. Twaziraba mu World War wokubiri mu lutalo lwa Korea, twaziraba mu Vietnam, twaziraba mu lutalo lwa Cambodia ne Vietnam, twaziraba mu lutalo lwa Israeli olwa Yom Kippur oba Kipawo, ne tuziraba mu lutalo lwa Iraq ne Iran mu Cold War. Mu lutalo lwa Uganda ne Tanzania Katusha bazituleetera wano okuba amini bubi nnyo. Naamini nga azina Katusha naye n'abakasukiranga nga tukuba that battle of Kagera. Katusha mu Lebanon mu 2006 twaziraba nga bazikasukira Israeli bubi nnyo. Mu Libya ne tuziraba, mu Syria tuzirabye, mu lutalo lwa Iraq mweziri, mu Yemen tuziraba, okulumba kwa Saudi Arabia okuba Yemen Katusha zibadde nga zikozesebwa. Ntukira mukwano gwange wa military Kopolo Dong yangamba Katusha is the best gun. It is the best. We are using it. It's the best one. Wamu ne Lieutenant Kano Kalema nga kyakulembera military barracks awo. Naye magamba kweri asajja ne bangamba nsufu nnyo ebadde ng'ebayamba Lieutenant Kano Bright, Lieutenant Kano Omeja kulembera eri base eri
eri ruzira nga bangamba nungi nnyo nali nalisaaki wange gwendiko ku nkola bwetyo. So kati omusajja gwe bayita Grigore Rangemark ye designer waazo yazidesigninga okuva mu kiri ekifo kye bakikola bakita Voloniers kati zinamu variants oba ebika ebikyukamu. Tulina Katusha BM13, Katusha BM8, Katusha BM31, Katusha BM14, Katusha BM21, Glad, Katusha BM24, waliwo BM25, BM27 ne BM30. Kati ffe tukozesa BM14 ne BM21 ejowulira gye tuyita 14 nzibu nnyo nga bazikozesa wali eri mu ntalo. Sajja ba Red Army erinnya eryo erya Katusha bali adoptinga nga nickname eya Mikhaili Izakoviki mu luyimba lwe eyayimbya ennyimba z'entalo ez'amagye ga Red Army mu Sematalo ababarasha nga wano tulina bafande kifulugunyu omugenzi nga bwe bayiye ennyimba mu ntalo nga ba Genoti Bahabulwa bali eruweero nga bakozi nga commotion mu ggwanga lye Uganda. Tulaba ne Genoti Mwine naye mu nnyimba ezo balimu abakompozinga. Kati mu Russia balina gwe bayita Mikhaili Izakovsky yalina akayimba ke akali common nga tekamuva ku lutalo ku mumwa bakayitanga Katusha. Akayimba ako Katusha kategeeza ku muwala omuto ali mu kukaaba nga bawe ali absent taliwo omwagalo waawe. Omanyi nga abawala myaka 17 10 bwe bagenda mu laavu mubimanyi nga tukyasoma twalina guli omukwano gwa ddala nga lwotamulabyeko owulira toyagala na kulya tamu yatuukanga ne babazaayo mugenze ku ssomero oba bo ne babasooka okuddayo osigala we n'oyongo badde mukwano ogwo gw'eddala twagulina mu myaka egyo. Kati gwe bali mu kwogerako Katusha akawala nkawulira kalumwa omusajja agenze mu military service okusavinga amagye nga kagamba anaakomawo anaagira ki. Kati akakayimba kenkana nga kali ke bayita Katusha ye equivalent ya Keti lirina kubanga erinnya Keti oba yetuyita Katalina. Kati bwe kwe kugiyita Katya oba Katusha mu nkola bwetyo. Era abasajja Abagermani bwe bazibakubyanga mu Sematalo w'okubiri bo bazitanga Stalin's organ mu Lugermani mu Dutch kye bayita Stalinogel nga bategeeza mu kulembeze yaliko Joseph Stalin ku nkola bwetyo. Ezo Katusha zakasukibwanga sajja aba bayitiddwa aba Red Army. Zikubye mu battlefields nyingi amagye zigayambako ewamu ennyo. Twekenenya okuva ku Research Engine Scientific Research Institute tuba tulaba Katusha nga we bazi authorizinga okuba wansi wa Main Artillery Directorate. Germany we yalumba Soviet Union mu June 1941. Katusha zasobola okozesebwa era wetwekenenya Abagermani Abagermani bakubibwako Katusha babaletera roncha eza Katusha eziwerera ddala 3,237 at the beginning of the battle. Olutalo we lwatukira ddala ku Kandago Russia ne producing endala omutwalo gumu ne baziparading omutwalo gumu 3,237 ne baziteeka ku gamotoka ko bagayitanga ZIS 6 ne ZIS 5 ne ZIS 5V gayinanga ziri zi KV tanks zi study back zijjanga Katusha ziwerekera ne butanka butuyita T40 ne T60 ne ziri zi BM80 36 tracker beds ezo zonna mu system ezo ezenjawulo we bakolanga okulumba mu nkola bwetyo. So nkugambye zina chassis ezenjawulo ne kaliba ezawukanye ezitiddwa ezenjawulo. Kugambye wano bazireeta ne bazitukasukira abamu ne bazitanga za sabasaba
n'endala awo nga balumbye mu ggwanga eriyitiddwa eggwanga erya Uganda abamwalimu Nyerere. Era Katusha tetujja kwerabira ze zakozesebwa amagye ga Rwanda Patriotic Front mu invasion ya Rwanda bazikozesa. Era wano bazijja ku balakisi yaffe y'Ekabamba wano Ekabamba webagijja ebiseera ebyo bawaliyo kano lakalanga yakulemberayo ngemubende waliyo kati brigade ya Kayanja mutumidde ejali yonna y'omu ku basajja bemanyi mu bamagye ge Uganda akola project ezivaamu ebikulakulanya abaana b'abamagye n'abamagye n'okuteekawo emizannyo. Brigade ya Kayanja simanyi obeeno abadde abikola nalaba ku balakisi ye mubende yatandikawo akatale k'abakyala abo ab'abasirikale abalina obulemu akakawadisa Children and Women of Disabled Soldiers Association n'atandikawo acrobatics n'ateekawo ttiimu y'omupiira eyakawadisa yogibuza ab'emitiana yali nkambwe naye nga bwe bagikuba balekawo namuwa bigalo nga kibooko abayisiza bubi nnyo mu nkola eyo. Saako zonna ez'amagye bibiina ebyo kuba ne saako zaabyo okugira ku agriculture obulimi ennyo. Brigade ya Kayanja ensonga eyo azikola nnyo mutegeera ku projects ezo is a very well respected man mu kuteekawo development ez'amagye. Naye munange bwe wagenda n'olekawo kano omujenyi embeera yagira n'olusozi lwaffe olwa Nakayima amagye kati galuwambako ekitundu enkola etali nnuŋŋamu. Tujja batukomawo naye ngenda kuba ntambula nga ngenda mu ggwanga njagenda mu ttaka ngenda